Ate mu ssaza Buddu kizuuliddwa nti abayizi abawerako mu disitulikiti y'e Kalungu batuula ku ttaka nga basoma, ekiwaliriza abakulembeze mu ggombolola y'ebukululo okudduukirira amasomero ag'omu kitundu kino n'entebe okutuulwa abayizi mu kaweefube w'okutumbula ebyenjigiriza mu ggombolola eno. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffaru y'alina ebikirawo. Entebe zine gombolole ne ziwaddeyo mu nteekateeka yaayo eya didege nga zino ziri 125 era okusinziira ku ssentebe w'eggombolole ne y'ebukulula Bazadde Kaweesa ategeezezza nti balonzeeyo amasomero 13 agasinga okuba n'ekizibu ky'ebbula ly'entebe mu ggombolole eno ne bagadduukirira ng'agamu ku masomero gano mulimu aga gavumenti n'ag'obwannannyini ng'agamu ku go kuliko Abwanifa Primary School Kakwanzi, Kiti Muslim Primary School, Building Tomorrow Primary School Danda, Mokoko Muslim Primary School, Chiwomia Primary School, St. Charles Kasali Primary School, Sako St. Charles Ruanga Kasasa Secondary School, Kasunga Primary School, Dule Memorial Primary School, Chiwesa, God's Care Primary School, Namalala, Ngamchisera Chinabamu Kubayizi Masomero Gano, Babadde Batula Kutaka, Sentebwe Gombole Neyebu Kulabazade Kaweesa, Ategeza Zante Masomero Gana Gafunye Ntebe, Gegagali Gate Kamudo, Kusaba Kwa go eri eggombolola n'agamba nti mu maaso kaawo bagenda kuddamu bafuneyo entebe endala 12. Kyokka ssente bono Bazadde Kaweesa asinziddwa n'ennyamira olw'omuwendo omutono ogw'abayizi abaakadda mu masomero mu kitundu kino ekyebukulula. Ono n'asaba abazadde mu kitundu kino nti wadde embeera y'ebyenfuna si nnungi mu kiseera kino, kyokka nti basaanidde bafube nnyo batetenkanye abaana babazze ku ssomero. Nkubiriza abazadde mwenna abakyalemeza abaana mu byalo, bade nsaba busabi abaana tubatwaleyo. Embeera si nnungi nnyo olw'obuzibu nti ebikozesebwa byali nnyo nnyo ebbeeyi. Musanga nti ebitabo tebikyagulwako, sabbuuni takyagulwa, naye mbadde nsaba busabi abaana tubazzeeyo. Ate bwe tubooge ntwala omwana toyogere n'omukulu w'essomero ng'omuntu, oyogere naye bulungi omunnyonnyola obuzibu kwa nabo bazadde bajja kukitwala, bajja kuwuliriza. Naye temuleka abaana mu byalo kulaba kwa ngitambudde amasomero agasinga obungi nzidaba tanapu y'abaana ekyali ntono nnyo. Kulwasi CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Nga tukyali mu ssaza Buddu, disitulikiti y'ebukomansimbi emaliriza enteekateeka ez'okutuuka mu byalo 256 ebikola disitulikiti eno okulaba ng'abatuuze mu byalo bino bafuna bulungi mu nteekateeka ya gavumenti eya Parish Development Model eyaleeteddwa okukulaakulanya abantu. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior y'alina ebikira ku bino. Mu nteekateeka eyo abakulembeze n'abakozi abakola emirimu gya gavumenti egy'ekikugu bakutuuka mu miruka 39, ng'emiruka egyo gye giva mu byalo ebyo 256, nga bano bakugenda nga basomesa abantu ebikwata ku Parish Development Model, ng'era ekyo kirina kukolebwa mu bbanga lya ssabbiiti emu yokka okuva kati. Wabula bano batandise na kubangula bakulembeze ab'oku disitulikiti era bakiise bonna ku lukiiko lwa disitulikiti y'ebukomansimbi, kati ebya Parish Model babikuba budinda. Sekanu wa jijoje wili ya munga ya kulire nteka ya Parish Model mu district ya Bukomansimbi. Atutegeze zanti kino chikole dua okulaba nge nteka teka eno evamu ebibala. Parish Development Model nkola mpya era etaddewo enteka teka okulaba nti tetugwa mu nsobeza kolebwa bannaffe abasooka. Soka betuna batuandika amaka agabo abambi abanonya obuyambi buno bwetugenda okutambuza, waliwo abagenda kubalondola nti omuntu eyewandisiza agwa mu tulubali yaabo abagwanidde. Ekirala okwewala obuvuyo nti oba ssente z'abantu baziridde nga baba bamaze okukola sako y'omuluka, ebintu byonna bigenda kuyita mu sako eyo. Nyenje Fred Kayira nga ssentebe wa disitulikiti y'obukomansimbi ye ayagala abakulembeze benyigire mu nteekateeka eno ku buli mutendera, enteekateeka eno esobole okuganyulwa obulungi abaabalonda. Ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa, Mubaraka Sebuufu Junior, ndi Bukomansimbi. Musaza Mawogola, esaza lino erye Mawogola liyisizza embalirira yaalyo ey'omwaka gw'ebyensimbi 2022-2023 nga yakuwemmenta ensimbi obukadde 94. Mu lukiiko olutuuziddwa ku mbuga y'essaza Mawogola, omuwanika w'essaza Nalongo Margaret Kalumba ayanjulidde abakiise embalirira eno n'oluvannyuma ne bagiyisa. Nalongo Margaret Kalumba agambye nti essira ligenda kuteekebwa ku kuddaabiriza olubiri lw'omutanda ng'ensimbi ezisinga basuubira kuzijja mu pulojekiti ez'essaza na dalo lusuku wamu ne mu bannamikago.
Tusubira mwaka guno tugenda jituukiriza tugenda kufa okulaba nti tukola kuba COVID yakendeera. Tusuubira okugendako mu bantu ab'enjawulo ng'emabega bye twakolanga nga tusakayo ssente mu biwanyi baffe ab'emikwano baatukwasizangako nnyo tusobola okufuna ssente ezo. So tusuubira tugenda kuddayo tubatuukirire tulabe nti tusobola okufuna ssente. Ogiika ab'emikwago n'ab'emikwano tulina olusuku pulojekiti yaffe evaamu ssente esobola okutuyambako okutambuza emirimu gy'essaza. Twagala kwongera pulojekiti endala, ogiika olusuku, twagala kutwongerako pulojekiti ng'emmwanyi Mutesa Salongo Muhammad Sserwadda asabye bammemba b'olukiiko lw'essaza Mawogola n'abakulira ebitongole bafeeyo nnyo okulaba nga bongera okusessira ku mikutu egisuubirwa okuvaamu ensimbi kibayamba okufuna ensimbi batuukirize bye baagala okukola omwaka gw'ebyensimbi ogujja. Mbadire esiddwa olwaleero balirwamu obukadde 9 mu 3 egenda okutambuza emirimu gy'essaza okutwaliza awamu era tusuubira okuzijja mu pulojekiti zaffe ez'essaza okusingira ddala ewali essuubi eddene kubanga era ze tubadde tulabirira. Tulina essente endala ze tusuubira okujja mu bannamikago kubanga tulina empuliziganya nnene ne bannamikago ab'enjawulo be tusuubira okubanga tukolagana nabo. Tulina abantu ssekinnoomu be tusobodde okuwuliziganya nabo era nga tugenda kubeera nabo mu buweereza bwaffe wano naddala okusingira ddala mu kutambuza emirimu gy'ebitongole. Ebitongole byonna bitaddewo enteekateeka nnene okubeera nga kola ennyingiza musaza. So n'olw'ensonga eyo tibajeti eno tuginamu essuubi okubanga egenda kutuukirira n'okuteeka mu nkola emirimu gy'essaza. Okusingira ddala tusinza okuteeka ssente nnyingi mu kulongoosa olubi lwa Ssaabasajja Kabaka. Okuddayo mu ssaza Buddu abalimi b'emmwanyi mu ggombolola y'Ekyesiiga e Masaka abatabibwa ekibiina ekya Butozi Coffee Farmers Association bakoze bulungi bwa nsi nga bajaguza okuweza emyaka 10 ne bakubiriza abantu okwongera okulima emmwanyi. Omusasi waffe Sozi Sekimpirwazi katuwe ebikirawo. Newankubadde ng'ekirime ky'emmwanyi kye kimu ku ebyo ebyogeza Abannayuganda ebikikinike bo Ababutozi Coffee Growers Association nga kino ekibiina kimaze emyaka 10 beweze nga bagenda okulima emmwanyi n'okusinga nga gubadde oluvannyuma lw'okukizuula nti ekirime ky'emmwanyi kyekyokka ekiyinza okutumbula embeera z'abantu. Kigundu Henry nga ye ssentebe ow'ekibiina kino agambye nti nga bajaguza emyaka 10 bakoze bulungi bwansi ku ddwaliro lya Kamulegwe Health Center 3 nga n'oluisiŋŋalo bamugombola ekyesiiga nga bali saayi okuliyoyota saako n'okusimba emiti wakati mu kukubiriza abatuuze okwongera okulima emmwanyi. Kyasi kyakola enteekateeka eno kulaba nga kijaguza emyaka 10 ennaku z'omwezi 21 mu gw'okutaano naye nga kyagala nnyo okwebaza Obwakabaka bwa Buganda olw'embeera ey'okutumbula emmwanyi eyamwanyi terimba era ababutesisikirwa mu Coffee Farmers bajja kweyongera nnyo mu maaso n'okulima emmwanyi olw'okuba nti bakama baffe abatukiikirira mu Paalamenti nabo balaze nti etteeka eryaleeteddwa terigenda kubeera ddungi eri omulimi w'emmwanyi. Kwa CBS FM radio y'obujjajja nze Sose Kimpirwazi Kyesiiga Masaka. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku radio y'obujjajja.